namanya nga nkyali muto nga nina emyaka etaano. Akakawuka nakafuna nga banzaala. Maama wange yangamba nti ye nakafuna nga banzaala. Saawulira bubi lwakubanga nali mwana muto ng'ekyakawuka sikimanyiiko kinene nnyo. Bwe nakula kyampisa bubi nene mmala ne nkitegeera nti tewali buzibu bwange oba bwa muzadde. Nafuna okusoomoozebwa kw'amaanyi kubanga ku ssomero gye nnali ndi senga baali bakutegeera nti olina akawuka nga ku ssomero bakugobawo bakugobayo. Nga mu bukulu nga nakakitegeera engeri y'okumira eddagala yali mbi nnyo nga sirimira naye oluvannyuma jjajjange nanzizaamu amaanyi kati yakyukira ddala mira bulungi. Tewali kusosolo okwo tekuliyo naye eno gye nazze waliyo omuwala ye atuyisa bubi atusosola n'ekyangwe ky'onabisiza tayagala kikwatako yenna yeninyala wadde lugoye tasobola buli kimu bwatyo waawe. Obuzibu bw'oku ssomero bwo nafuna ticca naye ng'alinganga nze ng'amanyi kye ndi naye ng'amanyi kyali. Ne tubeera nga tuli wamu lwakuba twali tugendanga mu prep olw'eggulo nga ku ssaawa ssatu wenyina okumira eddagala naye nga bali tebalina tegeera ng'awo ticca yannyambako kati nga ku ssaawa ssatu bwe zituuka nga banabalala asooka n'abagobawo ne nkola ki nemmira eddagala lyange. Obuvumu buli bwe ndowooza ku muganda wange omuto funa obuvumu obw'okubeerawo. Kikati bwe ndaba muganda wange omuto ne ndaba n'ebintu bye mpiseemu eby'emabega ne ŋŋamba nina okubeerawo kubanga nina okulabirira muganda wange bwebwo obuvumu obulinga nga bwampa lwakuba abampa amaanyi. Ebirooto bye nnina mu maaso bye birooto eby'okulabirira baganda bange abasatu be nnina. Kyekyo ekirooto kye nnina eky'amaanyi mpozi lwakubanga ate obuzibu bwe nkisangamu muganda wange owookusatu simanyi gy'ali. Njagala basomesa basome baleme kubeera nga nze lwakuba nze mu ssomero saasoma nnyo. Obulamu bwange essaawa zino eno tebuyimiridde bubi nnyo ne ekinnuma kuba siina kyakola ate sirina ku ssomero. Ebintu kale bye mbadde nga nkola ewa jjajja ng'okufumba keeki nandyagadde oba daddiizi ebyo ebintu bwe bityo nandyagadde obikola. Amagezi gembawa babeere n'obuvumu baleme kwemalamu maanyi amanye nti no bw'aba atambula mulamu okusinga n'abalala lwakuba ye waali amira eddagala naye oli atamira eddagala bagenda musanga enkya abamutomedde akoze ki afudde ne oyinza okubeera ku ddagala lyo n'obeerawo emyaka gyonna gyonna gy'obaddewo ng'oli muvumu. Neera ngumya abavubuka bonna abali ku ddagala baleme disuulirira lwakuba buli bw'olibeerako ate afube ennyo okulaba nti atuukiriza ekirooto kye lwakuba bwe waba tayina ekirooto tewali. Ekyo kye mpa abavubuka abali.